Now, how many words kati bigambo bimeka have we heard byetuwulidde that are not from God, ebitava eri Katonda and they have also worked? ate nabyo nga bikoze mu bulamu bwaffe? Kibuuzo gy'oli. Let's see Psalms 33. Katusome Zaburi 33. Psalms 33 verse 6 to 9. Okuva ku lw'omukaaga paka ku lw'omwenda. In the beginning, Nti ku lubereberye it was words byali bigambo that created, ebyatonda, and it is the word that sustains ate ekigambo kye kitubeezaawo, creation ekibeezaawo obutonde and we humans. naffe abantu. The word of God is spirit, Ekigambo kya Katonda mwoyo, and behind every word era mabega wa buli kigambo there ky'owulira is a spirit. wabaayo omwoyo. Now, which spirit Kati mwoyo ki created what eyatonda ebigambo that has made you? ebikulimu? How you think Engeri gy'olowooza and the outcome, the things you do. n'ebyo by'otambuliramu by'okola. What spirit is behind? Mwoyo ki ali emabega w'ebyo? If it is not the word of God, if it is not the spirit of God, bwe kiba nga si kigambo kya Katonda, si mwoyo wa Katonda, it is the spirit of the devil. mwoyo wa Sitaani. That is still the Leviathan. Oyo ye Lukwata, That is the dragon. ogwo musota. Now we want to deal with the dragon power. Kati bw'oyagala okubeera n'amannya g'omusota, We want to deal with the dragon power that has been working in us. twagala okulwanyisa amaanyi g'omusota gakolera mu ffe, And it has existed for many years. era gabadde mu ffe okumala emyaka mingi. Yes, and then we will maybe those words, the dragon power that has been hindering me and you agamaanyi ag'omusota gadde gannemesa naawe nga gakulemesa to live according to the purposes of God. okutambulira mu bulamu Katonda bw'akwagalamu n'ebirubirwa bye. It is my responsibility, buvunaanyizibwa bwange naawe. and we are supposed to fight the dragon power in us. We can't fight the dragon, it is God who fights the dragon, but with the dragon power it is us. Tetusobola kufeeka okutta mu musota. Katonda yatta omusota, naye okulwanyisa amaanyi ag'omusota buvunaanyizibwa bwaffe. So we have been given the seed, Kati twaweebwa ensigo, which is the word of God, nga kye kigambo kya Katonda, and that seed era ensigo eyo can do much esobola okukola bingi: to create you, okutonda gwe, to prosper you, okukulaakulanya, to sustain you, n'okubeezaawo, to get married, okufuna ofumbo not to get married, oba n'obutafumbirwa, to produce, okuzaala not to produce, oba obutazaala, to prosper, okulaakulana not to prosper, oba obutakulaakulana. to because Kubanga even the witch n'omulogo uses words. naye akozesa ebigambo. Tewali ddogo lye bakola nga tewaliwo bigambo. There is nothing done without words. Teri mulogaloga n'ati era ne bwakolakola obuntuntu. Though they use small herbs and charms, they speak words. Oyo sengawo bye yakola n'agamba tajja kuzaala. Yeah, likewise what your auntie did, she did just small things but spoke words that she shall not produce, shall not marry. Ne bajjajjaabo baakola endagaano baayogera bigambo. Even your ancestors, they made covenants using words, Ne baaniriza omwoyo and omulala. they welcomed another spirit, the evil spirit. Okukuinitiate nga bakozesa bigambo. For you to be initiated, they use the words. Okuwonga. Ffe abaana n'abazzukulu abakaitesi That for us children and descendants of n'abalivaamu so and the grand descendants,
tusazeewo okusinza ente eno gwe We katonda have waffe. decided to worship this God as this cow as our God. Kati ate bw'abeera katonda waabwe era abeera mwami waabwe And if he is their God, then he is their husband oba mukyala. or their wife. It owns you. Ekyo kiba kikufunako obwanannyini. Naye tewali ndagaano gye bakola naye tabeerako bigambo. But there is no any single covenant without words. Olwaleero ffenna tubadde mu busibe obw'ebigambo. Today all of us have been in bondage of words. Ensi yonna esibiddwa era yapangulukuka lwa kumisinga kigambo kya Katonda. All the earth and the world is bound and is confused because they left the word of God. Twegunjizaawo ebigambo byaffe. We manipulate our own words. Bwe tutaatwala kigambo kya Katonda, When we forsook the word of God, the words from the mouth of the dragon, kati ebigambo ebiva mu kamwa k'omusota, that's why you see it has made us. kati bye bitukoze kye tuli, And the disobedience you see, n'obujeemu bw'olaba mu ffe, the rebellion you see, obujeemu is from the dragon source. buva mu kamwa k'omusota. One time I had a dream when I've had an encounter. Olunaku lumu nafuna ekirooto nga nfunye The ensika. dragon attacked me Omusota seriously, gwanumba mu maanyi. and it opened its mouth and it was spitting fire, Negugulawo akamwa kaago naye nga gufulumya muliro. and it told me, Ne guŋŋamba, where you touch, who do you call yourself? okubya abaana bange bonna, buli gwensindika yenna omukuba, buli gwensindika yenna You omukuba. have killed all my children. Whoever you send, you kill them. Kaakati nze neeviiriddeyo nze Now kennyini. I myself have come. Nalwana n'ogusota, I fought with the dragon, the serpent. nenwana nakyo, nayigirayo nakyo nga kiwanda omuliro nga But it kiri was fierce. releasing fire. Praise the Lord. Amen. Naye nazuukuka sinnakiwangula. But I woke up before I had overcome. But mu kiroto nalaba nga nwanyi for a long time. But in that dream, I saw when I'd taken a long said I've Nazuukuka ntuyanye nzenna nga ntobye okumanya nga kiri real. The spirit woke realm up. is very. I came out of that dream when I was all wet. And that showed me the spirit realm is very serious. So kindaga nti ebyensi ey'omwoyo bya ddala. And the dragon power is real. Ate n'amaanyi ag'omusota ga ddala. It was a dream, Kyali kirooto, but yet the manifestations. naye ate okulabisibwa kwakyo. But I did not know what Ne? will happen, what it meant. Naye ate saamanya kye kyategeeza. But now I Naye know kati ntegedde the words, ebigambo that pierce ebigambo ebifumita can affect you. bisobola okutawaanya. The words that curse Ebigambo ebyo ebikolima can affect you. bisobola okutawaanya. The lying words, Ebigambo eby'obulimba they can affect you. bisobola okutawaanya. And today we are under attack. Kati olwaleero tulumbibwa. The false prophets, Bannabbi b'obulimba they use the word bakozesa ebigambo ne babisindika. which is manipulated. Bakozesa ekigambo nga bakikyusakyusiza. They use, you're going to be fine, Bakugamba nti ogenda kubeera bulungi, you're going to prosper, you don't need to repent. nti ogenda kukulaakulana teweetaaga kusooka kwenenya. Even if you live your life, I mean, Tambulira mu bulamu bwo. Tambulira, get as many women, as many men as you can. ekisawo ekiri, But there is a sufficient grace. ekyo si kigambo That is a word that is coming to you. nga tukikkiriza, And then you believe it in your heart. naye nga kya bulimba, But it is a lie. nga kikyusa It endowooza, changes your mindset. nga kikujja ku It mulamwa takes you from the purpose ogw'okwenenya of repentance n'ogw'okutereeza obulamu, and aligning your life. kikujja ku effort yo ng'omwana wa Katonda okusoma It ekigambo kya takes Katonda. you off your responsibility of reading the word as a child of God. Praise the Lord. Amina. Abantu bali successful olwa bigambo, People are successful because of words. ate n'abantu balemereddwa lwa bigambo. And people are in sorrow because of words. Kati which word Kati you kigambo ki kyona? tulina ekigambo kya Katonda ekiri live, We have a word of God that is alive to us nga kiramu. and it is living, Nga kiramu gye tuli. and it has a breath. Kiyina omuka. It is the one that gives you oxygen.
kyekikuwa omukka ogugossa. When you decide to take that seed in you, the Bw'oza- word of God is a seed. bw'ekigambo kya katonda nsigo bw'osobola okuyingiza ensigo eyo mu When you take it, bw'ogiyingiza mu bulamu bwo it will multiply egenda kwekubisaamu negatively or positively. mu ngero ennungi oba embi. When you take the word, bw'otwala ekigambo which is the seed still, nga nakyo nsigo it is not from the mouth of God. nga naye tekivudde mu kamwa ka katonda It will kill you. era nakyo kigenda kutta, It will affect you. kijja kuttawaanya. Praise the Lord. tugambe amiina. Waliwo lwe nakoggako There is when I became slim, nga nkoze nzenna n'ensiwuuka I n'eskin became nekyuka faded, even my skin perished away olw'okubanga banjogera because people were speaking words edda a long naye kati time, ebyo si but kya biri. now I no longer care. Praise the Lord. Gamba amiina. Nze najjanga mu kyaki I kyaki think yali ekyatunudde The wali. church when it was still facing the other side of Silver Spoon, Waliwo abantu be nasabira there are people I prayed for. nenyimirira nabo I stood with them in their problems. bambi nenyimirira I stood for a long nembasabira time praying for them. kaakati bwe baamala When oluvannyuma they overcame, ne bafunako tiimu gye bagenda naye so they got a ne team. bagamba munnange omukazi oyo They said that agenda mu nnyanja that jajja woman goes to the underwaters. She's a witch. munnange alina n'omusota That she ffe tubadde walks- tusaba naye she alina walks- n'omusota That we have been with her. She prays with the serpent. gwe gumuwa amaanyi gwe gumuwa n'essente It empowers her and gives her cash. I had. nali sinnaba kuyiga kweteeka mu kigambo I had not learned to input the word of God in kino my soul. ekya katonda This real word of God. kaakati nempuliriza And bigambo I had the words. mwattu ne bimeekinga And they made me. nakwatanga omuzindalo bwe nti okusinza I could hold the microphone to worship. nenzijukira bye mangi And I remember the words I have heard. nenkaaba And I could ku cry kituuti nga at the pulpit tukyatudde when it was the other kati side. abaana bange balowooza So ng'ali mu people could mwoyo think I'm deeper in the spirit. naye nga bulwadde That ndi mu yet she is sick of words. neŋŋamba kati mba ntendereza bwe nti nenzijukira So as she could be praising, she nenzijukira bye remembers. banjogeddeko She remembered the word spoken. nendaba ayingira nga yanjogeddeko Now she sees people who are entering and yet have spoken. nendekerawo She okutendereza stops singing. neŋŋamba tusinze katonda I say, let's worship God. But nendyoka nzibiriza kumbe nfumiitiriza ku bye bayogedde she could just be remembered in the words they spoke. mukama yeebazibwe Gabamina. nemmala nenkabooza So afterwards, mukama she sheds tears singing Hosanna. mukyala musumba omulamba But a real pastor's wife. mukama yeebazibwe Gabamina. kaakati gwe naawe So likewise to you, simanyi bigambo I don't by'owulidde know what words have been spoken about you. yokkiriza kubanga kigambo And, nsigo because the word is a seed you have. bwe tutaayige kweteeka mu kigambo If kya we don't katonda learn to input the word of God in ourselves, ojja kubeera nga nze you shall be like the pastor's bwe nali wife, how she kati ebyo was. si kyabiri But she's no longer like that. ne bwonjogerako bityo So you speak nekumanya you speak a sea of words. that is not what the word the bible talks about Ekyo si Bible kyenjogerako. okitegeera Amen. ate bwe mba sikiri And if I'm not that, gwogenda okungula it's you to reap. your okitegeera reward. Amen. kubanga buli muntu yenna Because ali responsible everybody is responsible. ekigambo si nsigo What is a seed? waitha eba kigambo kya katonda kubanga bayibuli egamba the seed of the woman Nti ensigo y'omukyala ensigo y'omukazi yeri betenta shall crush the serpent's head. omukazi ye kanisa So the woman is a church. ekifaananyi ky'obugonvu That is ky'omukyala a symbol of humility, ate era ye isirayiri and it is Israel. kati katonda our creator our maker is our husband Kati omutonzi waffe ye bba waffe. then the seed is the word of God Kati ensigo kye kigambo kya Katonda, ye ino seed yekuba omusota and it is the one that crushes the serpent. naye bw'oba tolina seed mu ggwe But if you ekigambo don't kya have katonda the word of God as seed, what seed do you have kati g'olina nsigo ki mu ggwe? olina ensigo bajjajjaabo gye baasiga nga You beewonga have those seeds of your ancestors when they were dedicating themselves. abaana n'abazzukulu bonna mona ffenna tujja kusinzanga musota The children and the descendants that we shall worship the so serpent. omusota ye bbammwe So the omusota serpent ye is your mukama husband, wammwe is your master, naawe oli awo oli agenti and you are there. You are also an
agent. Okategedde bulungi? Amen. Amen. Kati osobola okuva mu bwa agent bwa Sitaani. But it is still early for you to come out from being an agent of the neweteeka mu serpent. seed n'osobola okubeera nga okungula You ebirungi. input in yourself the seed of God. Very soon you will reap a harvest. Amangu nnyo ojja kufuna amakungula mu kigambo kya Whatever you Katonda. sow you shall reap. Bayibuli egamba buli kyosiga onaakungula. Bukyensi ebeerawo. From the beginning of the earth, Kigambo kya Katonda kye kyakola. it's the word of God that has been working. Naye ate naffe waliwo ebigambo naffe bye twagunjaawo. But there are also words that we embraced Nabyo mwattu tubikungudde. and we have reaped from them. Naye tuva tutya mu bigambo But how do we come out of those words? nga twenenya. Through repentance. Now you disconnect yourself from the dragon power. Amaanyi ga dragon aga connectinga ku dragon. Oba weekutula ku mannya g'omusota Praise the Lord. gabuyunga. Amen. Which we are supposed to crush, Ogwo gwe tuteekeddwa okubetenta and we crush it with the seed. ate tugubetenta n'ensigo nga kye kigambo. Which seed is the word of God? Ng'ensigo ekyo kye kigambo kya Katonda. I don't care the busy schedule you have. Nze sifaayo mirimu ki gy'olina emingi. I have to put in myself so the seeds. Nze naawe tuteekeddwa okuba nga tweteekamu ensigo ekigambo kya If Katonda. we are to be true sons and daughters of God, Tubanga tuli bakuba baana balungi batuufu aba Katonda. it is the word that makes us, Ekigambo kya Katonda kye kitufuula and it is the word that is going to make a distinction, ate kye kigenda okututeekako enjawulo. and it is your responsibility Ate buvunaanyizibwa bwe mulokole okusigukulula, to uproot the words okwesigukulamu ebyo ebigambo bye bakusimbamu. bye bakusimbamu naawe byoyogedde. That they have planted in you and you yourself you have planted it for yourself. Praise the Lord. Gamba amina. Oleme kufaanana beewammwe That you may ne bwe not tunaayogera resemble your ancestors. Though we sijja speak, kubafaanana that I shall not be like them. nga tosoma kigambo. Yet you don't input in yourself the word of God. Ate bw'oba tosoma And kigambo if you don't read the word of God, togenda kwogera bigambo you by'amagezi. shall not speak wise words. Always ojja kubeera ng'oyogera bigambo bivuma, You shall always be slanderous, ojja kubeera ng'oyogera bigambo bimalamu maanyi, discouragements. ojja kubeera ng'oyogera bigambo bijja abantu ku You mulamwa. shall always sow words that divert people. Kati eddogo gwe toyawukana ne bajjajjaabo So bali abalogo. You have no difference with your ancestors who were witches. Praise the name of the Gamba Lord. amina. So by word naawe oli mulogo. So naawe okuyita mu bigambo, you are also a witch. Obulogo bukuli mu musaayi. Witchcraft is in your DNA. Obulogo bukuli mu DNA It yo. is in your DNA. Praise the name of the Lord. Gamba amina. Until you learn to unplug, Okutuusa ng'oyize okwesigukulayo. ate n'osimba. And then you plant. That is a personal responsibility. Obuvunaanyizibwa bubwo twali agenda kikukolera. You choose life or death. Osalawo okulonda obulamu oba kufa. Deuteronomy 30 verse 15. Ekyamateeka 3 olunyiri lwa Tugenda 15. kukomawo wali ku Job. We shall come back Kati nga bannayuganda as Ugandans, tuyina okuyigga so we have to learn okwegayirira. to intercede. Ekikulemesa okwegayirira lwakubanga ojjudde obulumi. The reason why you don't intercede is because you are filled with wickedness. Baakuloga. You're filled with Eddogo witchcraft. likujjudde kubanga okwegayirira si bigambo. Because in intercession we use words. Tugamba Mukama. We say, Lord, have mercy. Uganda erokoke. Uganda be saved. Revival mu nsi Revival yonna. coming on all the earth. Toyina budde But for bwakwogera. you don't have an opportunity when you are Era ojja kuba oyogera bigambo bya bunnabbi. and you shall be speaking prophecy. Kubanga the spirit of Christ is a spirit of prophecy. Kubanga omwoyo wa Kristo yo omwoyo w'obunabbi. Ne bwe tunagamba omwoyo gw'obunabbi bwa bulimba nga guli mu ggwe nga tolina kigambo. So we cast the spirit of false prophets, but they are in you. You don't have the seed of God, the word of God. Exactly. Amen. So the words are Deuteronomy 20:30. Ekyamateeka 3:15.
laba leero ntadde maaso go obulamu n'obulungi n'okufa n'obubi. 16 kubanga nkulagira leero okwagalanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge, n'okwekuumanga ebiragiro bye n'amateeka ge n'emisango gye, olyoke obenga omulamu oyalenga, era Mukama Katonda wo alyoke akuwenga omukisa mu nsi gy'oyingira okugirya. Hallelujah. In the second half of the year, we have to prepare well. Mu kitundu ekyokubiri ky'omwaka tulina okweteeka bulungi. To making sure to seeds to season sigo. Let's make sure that we sow good seeds in our soils. Because the quality of your seed determines the quality of your harvest. Kubanga omutindo gw'ensigo z'osiga gwe mutindo gw'ebyo by'ogenda okukungula. Praise the name of the Lord. Amina. Expectation is the seed. Okubanga osuubira nayo nsigo. And every harvest obeys the seed. Ate buli makungula gagondera ensigo yasigibwa. And every seed produces a harvest. Ate buli nsigo gy'osiga oteekeddwa okufunamu amakungula. Good or bad. Oba nnungi oba makungula malungi oba mabi. So season gye tulimu ya judgment ebyaddala. So for real, the season we are in is the season of judgment. To judge what you sow, what everybody did sow. Okulamula buli muntu yenna kye yasiga. So the word of God is the good seed, kati ekigambo kya Katonda nsigo nnungi, which we all need ffenna kye twetaaga to equip ourselves for the next level. okuba nga tweyambaza amaanyi okugenda ku ddaala eddala. Because we are all accountable as Ugandans. Kubanga ffenna tubalirwako nga bannayuganda. And as a church. Ate era ng'ekkanisa. Especially Greater Works on the city, on the hill here, Wantuli one. Naddala ekkanisa ya Greater Works upon this hill where we are. So your reaction to the word of God is a picture of your respect for God. Kati engeri gy'oyanukulamu eri ekigambo kya Katonda kye kifaananyi kiraga engeri gy'owaamu Katonda ekitiibwa. Which we call fear of God. Kye tuyita okutya Katonda. Oba honoring God. Oba okusaamu ekitiibwa Katonda. And the Bible says Psalms 34 verse 7 to 9 that the angels of God encamp around those who fear him. Bamalayika ba Katonda basiisitira abatya Katonda. Kati abatya Katonda respecting ensigo. They respect the word. Ate ne bagigulumiza. And they exalt it. So the only part of the Bible that is working for you kati ekitundu kya Bayibuli ekikolera is the part you have chosen to believe. Ekyo kye kitundu ky'osazeewo okukkirizamu. So the Bible will not work for you ne bw'oba ogiyina ng'osula nayo n'osiiba nayo ng'edda bye nakola nga nze. Simanyi oba mmwe bwe muli naye. Tesobola kukolera, although you sleep with it, you walk with it like she used to do. Edda nabeeranga ne Bible. She would walk around with the Bible. Nga naye nga evaayo ku Sunday nga bannange bannamwe Bible mwagitaddewa. Where is my Bible? Nagiteeka wano ku Sunday bwe twava ku church. I put it here on a cardboard. So kati olwo nginoonya ku Sunday. Now I'm looking for it on the other Sunday. Kati nga nzijuza bigambo bibanjogerako. But yet I'm filled with the words they have spoken about. Ate nga nze nali kyota ekya-attractinga kubanga bw'oba tolina kigambo era you attract the seed. Yeah, when you don't have the word you will attract those evil seeds. Kati kifo ky'okusinza tusinze Mukama abantu bakulembera mu presence ya Mukama. In God's presence. Ojjudde maziga. You are filled with sorrows and tears and hatred and anger. Okitegeera? Amen. You will not overcome the dragon. Ebyo byonna dragon power, anger, unforgiveness, unforgiveness, peer pressure, the dragon which I saw is spitting a fire. Ogwo gwe musota gwe nalaba nga guwanda omuliro. Praise the name of the Lord. Gamba amina. So I was under that attack. Kati nali nnina okulumbibwa okwo. But in the dream I thought I did not overcome it. Kyali kyamaanyi kyali. Mu kirooto nalwana nakyo and sakiwangula. Kubanga nali siina maanyi gakola. Because I had no enough power to overcome. The word of God is power. Ekigambo kya Katonda maanyi. Let's go Psalms 33. Tusome Zaburi 33. Zabuli 33 olw'omukaaga.
mu kigambo kya Mukama eggulu lyakolebwa n'eggye lyamu lyonna lyakolebwa n'omukka ogw'akamwa ke amazzi ag'omu nnyanja agakuŋŋaanya ng'entuumo atereka amadubi mu mawanika ensi zonna zityenga Mukama bonna abali mu nsi zonna bamukankanirenga. 9 kubanga yayogera ne kikolebwa yalagira ne kinywera. Hallelujah. Amen. So you see, if the whole world, Singa ensi yonna, the entire universe, ensi yonna kwe tuli, and the people n'abantu are all living because of the word. bonna balamu singa balamu olw'ekigambo kya Katonda. Now, Kati imagine teeberezaamu how important it is nga bwe kiri eky'omuwendo to take the word in me. okutwala ekigambo kya Katonda mu nze. I have to treasure it above everything else. Nyina okiwa omuwendo okusukuluma ebintu byonna ebirala. Because all my harvest Kubanga amakungula gange gonna is going to determine the seed. gagenda kusalibwawo nsigo eyo eri munda mu So nze. they are godly words, Kati waliwo ebigambo ebibwa Katonda, and if you have the word of God, ate bw'obeera n'ekigambo kya Katonda you will speak godly words. Tebakulimba ogenda kwogera ebigambo nga bya Katonda, never be deceived. ate nga byamagezi, And when they are of wisdom, ate nga bizimba. when they are so prospering, Bw'oba tolina kigambo, when you don't have the word, ojja kwogera bigambo bya kisiru, you shall speak foolish words, ojja kwogera bigambo bimenya, you shall speak discouraging words, ojja kwogera bigambo bitta. you shall speak killing words. Olabe bw'oli omulogo. Now you are a witch. Praise the Lord. Amen. Nga tetunnaba kuba bannabbi babulimba, Before we deal with the false prophets ne Illuminati, ne and the Illuminati, the Freemason, Freemason, njagala kati second half of the year tusooke tufokasinge mu ku kitundu ekyokubiri eky'omwaka, let us focus on the witchcraft that is inside of us. Mukama yebaze. Gamba amina. Njagala tusooke tufokasinge ku ddogo, The witchcraft inside omwoyo w'obulogo ali mu ffe. that spirit of witchcraft that was implanted in us. Imagine byonna by'oyogedde, by'omanyi by'otomanyi, Teberezaamu all the words you speak, what you know, what you don't understand, what ebituufu n'ebitali bituufu, the truth and the false. zonna nsigo zikulindiridde They are okukungula. all your seeds waiting for you to harvest. Ani ayagala okukulaakulana? Who wants to prosper among us? Nze I'm Parike. number one. So ebigambo byo bigenda kudetermining So the okukulaakulana. words you speak, the words inside of you shall determine your prosperity. Hallelujah. Gamba amina. Kati ogenda kukitwala at a personal level. Take it ku lulwo ng'omuntu obuvunaanyizibwa nga bubwo. Buli kigambo kyonna ky'oyogedde kye wayogera. Ng'otuteeko senga awo Put aside your grandmother and your auntie, what they spoke. omanyi yakukolimira kati yakukolimira naawe olw'okuba tolina kigambo naawe n'okupasinga oni naawe oli mulogo nga kasenga ako. So your auntie cast you, and you are also passing on the seeds. You Nga are like, mujjawo. you are like Okitegeera? your co-wife, you are like your auntie, your grandmother. Era kati ebyo byonna engeri yonna gye weeyisa ye level y'ekigambo eri mu ggwe. So your character is now the level of the word inside of you. Praise the Lord. Amen. Ekigambo kya affectinga the way you think and the way you react towards situation, the way you conduct yourselves with the fellow brethren. Ekigamba, the word determines the way engeri gy'olowooza n'engeri gye weeyisaamu eri abooluganda. Praise the name of the Lord. Amina. What ways tugende mu John 1 verse 1. The letter of John, the first letter of John. Whenever God was going to buli katonda bw'agenda okutereeza ensi ayogera kigambo, atuma kigambo kye. Whenever God wants to put the earth right, he sends his word. Atuma bannabbi. He sends his prophets. Kati ne Sitaani naye bw'aba ayagala okukola omulimu gwe. So even when the devil wants to bring confusion, mwattu atuma bannabbi be. he also sends his prophets. Oli nnabbi ki? Which prophet are you? Are you a prophet of God? Ogenda kwekyeka ojja genda okulaba nga bali bannabbi b'obulimba bwe tubadde tukuba nga
nga ate ati betugenda okuba Mukama atu greater works. You are going to check yourself. Tugenda kutereeza ekibuga mu linnya Yeah, lya those Yesu. false prophets you have been dealing with, you shall check yourself. You'll find maybe, but we have to deal with Ate them. revival tesobola kujja mpaka nga waliwo obutuukirivu. And the revival can never come unless there is revival and Mu holiness. I mean, butukuvu ne mu there is holiness. butuukirivu. In righteousness and holiness, Kubanga Katonda mutukuvu, so we cannot do anything without him. God is holy and we cannot do anything without holiness. Mpozi nga tukola byaffe. Unless we are doing our own stuff. Then obutuukirivu kwe kukola ekyo Katonda kyatwagaza. And righteousness is being our Kati you responsibility. need both obutukuvu n'obutuukirivu. So in holiness Bw'obeeramu and ensigo righteousness. enkyamu, When you have an evil seed, toli mutukuvu, you are not holy, oli ku sayidi ya sitaani, You- onoonya woogwa. you are on the devil's side. Okategeera? That's where you belong. Nze simanyi gwe gy'oyagala, I don't know what you want. naye Deuteronomy tugambye today choose Ento olwaleero londawo life or death, obulamu oba kufa, prosperity or failure, failure. okulaakulana oba okulemererwa. So kakati ebyo bwe nabimanya, So when I got that nsoma understanding, ekigambo oba nkitegeera oba sikitegeera, I read the word, though I understand or I don't understand, era nfuba okulaba nga mpuliriza Mukama kyangamba every week, and kyanjagaza. I make sure to get God's voice, to know Whenever His God purpose. wants to bring order, he sends the word. Katonda buli bw'aba ayagala kuleetawo obutebenkevu aleetawo He ekigambo. sends his prophets. Asindika bannabbi What be. do the prophets do? Bannabbi balina kukola ki? What do they do? Omulimu gwabwe gwe guliwa? They speak. Kwogera kigambo. Okitegeera? Amen. And someone wants to destroy, when the devil wants to destroy, Era ne Sitaani bw'aba ayagala kuzikiriza, what does it do? naye akola ki? Recently mbadde ndaba, I was watching entalo ezigenda maaso mu Israel ne Iran. Mbadde ndaba the war between Iran and Israel. So Iran negamba tugenda kuzikiriza Israel And tukimalewo. Iran was pledging to destroy the whole of Israel. N'amawanga gonna ne gagolokoka ne gagamba nti oba muzikiriza Israel naffe tugolokose, kyali kigambo. And the nations rose up and said, if you are destroying Israel, we shall also destroy you. Olutalo ne lutandika naye nagenda okwetegereza obulungi. So the war was going on, but when you could try to analyze, This side says, the other side yagambye. now it was a war of words. Nga side enegamba bali bagambye, Ne Israel negamba tugenda okuba Iran. and Israel also said we shall destroy Iran. N'amawanga amalala ne gagoloka ne gagamba Israel yagambye egenda kuba Iran, n'ag'Abasiraamu nago ne gagolokoka. And It is words. Muslim nations also rose and said Israel. So I've seen the dragon destroy nations, Kati ndabye omusota nga guzikiriza amawanga, as it is written in Isaiah 14. nga bwe kyawandiikibwa mu Isaaya 14. The dragon power Amaanyi ag'omusota has destroyed nations. gazikiriza amawanga, And who has an answer? ate anaye n'ekyokuddamu. Jesus is the answer, right? Yesu ky'ekyokuddamu kituufu, But the church naye ffe ekkanisa ge is the one yalooteeka that has to speak, yeffe abalina okwogera, to intercede, twegayirire, to bring about the change, tuleetewo to enkyukakyuka, bring peace. tuleete emirembe. With your words, you can sow peace, N'ebigambo by'oyogera osobola okusiga emirembe, or you can sow cords of destruction. oba osobola okusiga amanda g'okuzikirira. You can destroy that choir can be destroyed just because of words. Ekwaya esobola okuzikirira olw'ebigambo. I've seen it. Ekyo I've nkirabyeko. seen worship teams being destroyed. Ndabyeko worship team nga zisaanawo. I've seen leaders, born again leaders, Ndabyeko abakulembeze nga balokole. nga batabuka lwa bigambo. They just get put up because of what? Nendaba ekkanisa nga ziyulikamu lwa I've seen bigambo. churches splitting because of what? Ndabye abooluganda nga I've seen batabuka lwa bigambo. brethren getting disorder Ng'abaana ba because maama omu ne taata omu nga buli omu talaba munne. siblings of one mother, one father, but they can't see I've each other in the seen face. children and parents being That- destroyed. Ndabye abaana ne bataata. So kati bwe tugamba nti dragon okukuba omusota, it is serious. So when we speak about dealing with the omusota, kyaddala.
And it is we who are supposed to do it. ate yeffe abalina okikola. But without the seed, naye awatali nsigo which is the word of God, nga kye kigambo kya katonda, we cannot, ebintu tebitasobola kutereeza. things cannot be in order. Ensi egenda kuddayo mu order just because abaana ba Katonda tuzzeyo mu order. The world shall be restored in order because children of God have been restored in order. Mumpulira, Are you hearing me? we must decide whom we shall serve. tuteekeddwa okusalawo ani gwe tulina okuweereza. This is a heart issue. eno nsonga ya mutima. And when you decide era bw'osalawo to obey, okugonda, we shall eat the good of the tujja land. kulya ebirungi ebyensi And wanduko we shall bye mu ngalo, enjoy era tujja kunyumirwa what God has purposed ekyo for mukama us. kye yateesa gye tuli. Amagenda gaffe gajja kuba Our malungi. destinies shall be aligned. Praise the name of the Gamba Lord. amiina. So I personally must decide. I decide my destiny. Kati nze ng'omuntu naawe gwasalawo amagenda go. Praise the name of the Lord. Gamba amiina. And together we can decide the destiny of this nation. Ate ffenna awamu ng'ekkanisa nga balokole tusobola okusalawo amagenda g'eggwanga And lyaffe. as greater works, if we are serious Ate naffe nga Greater Works bwe tubeera baddala and we are committed to this purpose, to this call, nga twewaddeyo eri ensonga eno ey'ekigambo, greater works can we do. tujja kukola emirimu eminene. Hallelujah. Amiina. Ministering love to the hurting Nga heart. tuweereza omukwano n'okwagala eri emitima egimenyese. We must have the seed of God in us. Ekyo kiva kubanga tulinamu ensigo ya Katonda mu To be ffe. real and to be real Okubeera abaddala and to fulfill n'okutuukiriza, and us to be fulfilled, naffe tutuukirizibwe, we must decide to please God. tuteekeddwa okuba nga tusazeewo okusanyusa We Katonda. will please God when we decide to have the right seed in us. Tusanyusa Katonda nga tusazeewo okubeera n'ensigo entuufu mu ffe. Olwaleero, there is a scripture in the book of Jeremiah 18. Waliwo ekyawandiikibwa mu Yeremiya 18. Ndowooza tugisome mangu Let's from read 1 it. to 11. Kuva ku lusooka paka 18, you shall read Ffe very tuli fast. bbumba mu mikono gy'omubumbi, We are the clay in the hands of the potter. era omubumbi asalawo engeri gy'akolamu ebintu. And it is the potter who decides how to mold his Tumukkiriza vessels. atumenyeemenye n'ekigambo kye, atumenyaamenya na kigambo. Accept to be broken by his word. He breaks us by his word. So kiri eri ggwe bbumba okukkiriza okumenya okusalawo okulina. It is upon you, the clay, to accept to be broken. You have that choice. Obumbi bwe buto For you to be molded afresh. oba si ekyo ojja kuzikirizibwa. Or else you shall be destroyed. Omubumbi asobola okumenya, The potter can destroy naye you. bw'okkiriza akuzzaawo bupya. But when you obey, he can remold you. Nze njagala tubeere omwezi the second half of the year. Mu kitundu kino Bwe eky'omwaka. twali tutandika omwaka guno, When we are beginning this series, twatandika na kigambo we started it with the year. ne tugamba tulina okubeera number one. And we said we must be number one. Tulina okubeera mu kigambo, We have to be in the word. tulina okusalawo We kusoma have to ekigambo. choose to read the word. Ekigambo ekiri mu ffe kigenda kukyusa endowooza. The word in us shall change our mindsets. The godly words in you will produce a harvest, Ebigambo ebya Katonda ebiri mu ggwe bye bigenda oleeta amakungula. and the devil's dragon's words in you will also produce a harvest. Ate n'ebigambo by'omusota ebiri mu ggwe bye bigenda okuleetera amakungula. Praise the name of the Lord. Tugambe nti amiina. Ate bw'obeera musota mwattu, omusota tegwagala kugira, gwagala kuzaala misota emirala nga gusigaasiga. And if you are a serpent, the serpent wishes to produce more serpents. Praise. Ate omusota guzaala nnyo, And it produces many offsprings. ate tegwagala mwattu tegulina kwagala. And it has no love, it does not breastfeed. Tegufaayo oba mbu omwana guzadde gumuyonse. It does not breastfeed, doesn't care. Guzaala buzaazi ate guzaala bungi, no affection. Just produces and throws you there. Tegwagala, guzikiriza buzikiriza. It does not have love, it just destroys. Se yeyo character So we have to y'omusota deal with that character of the serpent. eva ku nsigo It is from the seed eri mu ggwe. that is in Ensigo us. emekinga omwana wa Katonda, The seed makes me a child of God, ensigo enfuula oba omwana wa Sitaani. or it makes me a child of the serpent. Kiki ky'oyagala okubeera? What do you wish to become? Leero salawo, Choose today. tusalewo bulungi. Let's choose The right. next half of the year, Ekitundu ekyokubiri eky'omwaka. greater works tulina okumakinga sure to progressing Greater works we have to progress mu Katonda kye yayituyitira. in what
God called us for. ate katonda kyatwagaza kiri eki And God's purpose for us is kumwagala n'obulamu bwaffe bwonna n'omutima gwaffe to love Him with all our lives and our N'emmeeme hearts yaffe yonna. and all our souls. bayibuli egamba zabbuli 10:19 In Psalms 19, kyekigambo kya katonda kikomyawo emmeeme that the word of God restores the soul. emmeeme eyinza okubeera nga mu myezi gino erina gyetabanguse tabanguse Your soul in the previous months has been confused. nga somehow wavaako ku mulama Mu ngeri emu you got astray. ekigambo kigenda The kutukomyawo word of God shall restore us. praise the name of the Gamba Lord amina. agambye atya Read Jeremiah 1:18 from 1. yeremiya 18 olusooka ekigambo ekyajjira yeremiya okuva eri mukama kigolokoka oserengete eri ennyumba ey'omubumbi era eyo gye naakuwuliza ekigambo kyange awo neeserengeta eri ennyumba ey'omubumbi kale laba ng'akolera omulimu gwe ku bannamuziga awo ekintu kye yali akola n'ebbumba bwe kyayonoonekera mu mukono gw'omubumbi n'akibumba nate okuba ekintu ekirala ng'omubumbi bwe yasiima okukibumba. 5 Awo ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti, ayi ennyumba ya Isirayiri, nze siyinza kubakola ng'omubumbi ono, bw'ayogera Mukama. Laba, ebbumba nga bwe liri mu mukono gw'omubumbi, nammwe bwe muli bwe mutyo mu mukono gwange, ayi ennyumba ya Isirayiri. Bwe ndiba nga njogedde ku ggwanga ne ku bwakabaka okusimbula n'okumenya n'okuzikiriza, eggwanga eryo lye njogeddeko bwe lirikyuka okuleka obubi bwabwe, ndyejjusa obubi bwe nnali ndowooza okubakola. 9 Bwe ndiba nga njogedde ku ggwanga ne ku bwakabaka okulizimba n'okulisimba, bwe lirikola obubi mu maaso gange obutawulira ddoboozi lyange, kale ndyejjusa obulungi bwe nayogera okukola okubagasa. Kale nno gamba abasajja ba Yuda n'abali mu Yerusaalemi ti bw'ati bw'ayogera Mukama, tiraba mbateesezzaako obubi era mbasalira amagezi. Mukomeewo nno buli muntu ng'ava mu kkubo ly'ebbi, mulongoose amakubo gammwe n'ebikolwa byammwe. Naye ne boogera nti tewali ssuubi, kubanga tunaatambulanga okugoberera ebyo bye twagunja ffe, era tunaakolanga buli muntu ng'obukakanyavu bw'omutima gwe omubi bwe guli. Amina. So it is very important as a nation, Kikulu nnyo ng'eggwanga. and we are the representatives of this nation, Ate Uganda. ffe abakiikirira eggwanga lino. ate tulina erinnya eddene Greater Works, And we have a big name, the Greater Works. ebikolwa Emirimu eminene. emirimu eminene, my dear, my friend, Greater Works, Uganda. si bigambo bugambo, It is not mere words, action, bikolwa. but there is power Naye waliwo amaanyi when we decide bwe tusalawo to take the right seed. okutwala ensigo entuufu. So the power to destroy the world Kati ensi, amaanyi ag'okuzikiriza ensi is in the word. gali mu kigambo. 1 Peter 3, 2 Peter 3:7. Petero ekyokubiri sura 3 kuva ku lwokusatu paka ku lwomusanvu. Peetero ekyokubiri 3:7. Naye eggulu eryakaakano n'ensi olw'ekigambo ekyo biterekeddwa omuliro, nga bikuumibwa okutuusa ku lunaku olw'omusango n'okuzikirira kw'abantu abatatya Katonda. Twagambye nti abatatya Katonda be batateeka kigambo kya We Katonda. have said those who don't fear God, they are the ones who don't input in So themselves. ekiraga nti ntya Katonda kwe kubeera nga nsoma ekigambo kye So what shows that I fear God is for me to read the word of God. ne nkikola ate, And I do it. era kitegeeza era kyenja okukola abantu. And it's what I'm going to do on other people.
Praise the name of the Lord. Amiina. Tebakulimbanga. Isaiah 40 olunyiriri ndooza lwa 8 verses 8. ekigambo kya Katonda kuba kiri 5. The word of God is eternal, cha mirembe na mirembe. Amen. Tusomewo mangu. Let's read there very fast. Tebakulimbanga bw'obanga tolina kigambo kya Katonda mu ggwe ojja kubeera disturbed, ojja kubeera aganaaga, tojja kubeera stable, shall be double-minded, you shall not be stable, ojja kubeera ng'owankawanka, you shall be always lustful, ojja kumaliriza tokoze papasi ya you shall Mukama. end up not fulfilling God's purpose. Omuntu atalina kigambo tabeera focused, A person who has no word of God is ate tabeera na magezi. and has no wisdom. Gw'obadde olowooza olina amagezi nga tolina kigambo, You thought you have wisdom when you don't have the word. ojja kugamba nti nno onvumye You might naye. think I'm It is putting you down. written. It is written. Praise the name of the Lord. Amen. Omuntu atalina kigambo talina ki? A person with no word of God is foolish. Olina amagezi. Tubisome wali anti it is a obuzibu. question. Praise the Lord. Amen. Weeteekemu ekigambo weeyokye. Just find yourself with the word. Bw'otagira dragon power ne dragon force eri ejja kwokya, If you don't input in yourself the word, ejja kutamiiza. amanya g'omusota to burn you and make you Okutamiira drunkard. kwonna dragon. All drunkardness is Okunywa omusota. sigala, okunywa omwenge, Boozing, smoking, amasanyu, byonna dragon. pleasures, they are all dragon A based. sexual, because it produces sexual urge, Kiretawo strong okwaka desire for very very strong desire for sexy, oyayana lusty, okwaka pride. amalala. Ojja kuba mupangulukufu obwongo. You shall be disorganized in the mind. Praise the name of the Lord. Amen. But when you decide to fight, Naye bw'osalawo okulwana, and to fight a good fight is to put your word, no, the word of God in your heart. okulwana olutalo olulungi kwe kubanga weeteekamu ekigambo kya So it Katonda. will bring about your new Kati kijja kuleeta okubeera omupya mu byonna. and a good child of God. Era ojja kubeera omwana wa Katonda And omulungi. he will command his angels concerning you. Era ajja kutumira bamalayika You okwolera. tramp upon the snakes and the scorpions, and Ojja they shall kulinnya ku not do you misota any harm. n'enjaba ez'obusagwa n'amanya g'ekizikiza. Ojja kulwana olutalo ate You owangu. shall fight battles and overcome. Praise the name of the Lord. Amiina. Atugambye ate Isaiah 40. Isaaya 40:8. Omuddo guwotoka, ekimuli kiyongobera, naye ekigambo kya Katonda waffe kinaanyweranga ennaku zonna. Hallelujah. Amen. Aha. Ate twalabye mu 55 nti no tekigenda kudda kyereere. It shall not come void, it has to fulfill the purpose. Tulabe Isaiah 1 Let's see in Isaiah chapter 1, verse 10. olunyiri lwa 10. Isaaya 1:10. Muwulire ekigambo kya Mukama mu abafuga Sodomu. Mutege okutu eri amateeka ga Katonda waffe mu abantu ab'e Ggomola. Zigasa ki ssaddaaka zammwe enkumu ze munsalira, bw'ayogera Mukama. Nzikuse. Praise the Lord. Amen. Kati agambye tuwulire ki? He has said that hear me, Tuwulire ki? hear the word of the Lord. G'obadde owuliriza biki? For you, what have you been hearkening? Olaba engeri gy'olimu, Do you see how you are diverted? olaba okulemererwa kw'otuuseeko. Do you see the failure in you? Katonda yabadde omubi. Has God been bad? Katonda yabadde omubi. Has God been bad? Yalemereddwa okukulaakulana. Has he failed to prosper you? Twagala okulaakulana. Do you want to prosper? Tusalewo. Let us choose. Tusobola okubeera nga tuli wano naye nga tuli mu nsezi. But we can be in church, but when we are in two worlds, Ng'ono akulaakulana ng'ono this takulaakulana. one is prospering, another one is not prospering. Naye ogenda okuwuliriza nga waldi y'ono yonna. But when you check around the world of the other, Aidha yawuliriza ebyabannabbi or b'obulimba, he hearkened from the false prophets, oba yajjula bye bamwogerako, or he got filled with the word spoken about oba ye them, kennyini yajjula yasibibwa olw'ebyo by'ayogera. or him
himself was bound because of the words they speak. nze waffe tetukulaakulana. You know, for us in our clan, we don't nze omanyi prosper. sibisobola. You know, for me, I cannot handle. So ebigambo ebimalamu amaanyi, ebigambo ebitalina kukkiriza, ebigambo Words with biva, no face, words that come from, ezo zonna nsiko they are all ezifuluma. seeds that we spit out. Simanyi oba ontegedde bulungi. Have you got the point? So let us be serious. Kati tubeere baddala. Ekigambo kya Katonda tabaaza, The word of God is a lamp. ekigenda okututangaaza gye tulaga. It shall enlight in our path. So olina okufuba nnyo nnyo nnyo. Abamu tebafaayo ku bigambo eby'obunnabbi, Others don't care about the prophetic words. babeerawo bubeezi, tabuuza Mukama. They just survive. They don't inquire from the Lord. Buli kaseera beebuuza ku bantu. They are ever inquiring from human Munnange beings. batugambye, munnange naloose mbuno nga baŋŋamba mbuno ngenda kuwere nti nnyingire mu worship team, naye gw'okirowoozaako. I dreamt and joining worship team, but for you, what do you think? What is your take? Worship team eyo kiri kitya? How do you see that worship team? N'oli naye anti olwo teyeebuuza ku Mukama, And- ayagala nnyo okweraguza. And now the one you have inquired from it does not also inquire from God. He wants to prophesy. on his own. Yamanyiira kweraguza ng'abeewaabwe. He's used to prophesying like his ancestors. Mu kifo ky'okugenda ewa Mukama eyamugambye, Instead of going to the Lord who gave him the dream, ng'asanga ono alina akamwa ka dragon. you find someone else who is a dragon Ng'amugamba, mouth. "Oh, worship team obolooza nno abo." You think that one they have destiny. Kaakati abo kati oyo gundi omulaba You see so and so, ayimba, they can sing, ayina olujjanja. but they are very proud. Oh? Very- Oli omulaba You see the other one, balemesa munnange ne bakugyako omuzinda they tebaagala hinder kugaba you. They muzinda. don't want others to lead. Mukama yakugambye yingira worship team, It is God who talked to you, ate oli mu lugamba. and now you are. Kakati bw'olemererwa Nawe- olw'okuba nga baakugambye, When you fail because someone told you, Mukama akugamba ki? what is God talking to you as an individual? Buli nsonga yonna etegeezebwe mu maaso ga Mukama. The Bible says, "Let every matter be rendered unto God." So kati oyo bw'omusanga nga yalemererwa So when you Nga find mujemu. you find a failure, you find a disobedient person, babeera n'olugamba they are always with hot news. always babeera baziyiza balala, They are always blocking the way. bapolutinga. They pollute the environment. Praise the name of the Lord. Amina. They are speaking ill, they are speaking Boogera negative, bubi, boogera ebikyamu. and that is witchcraft. Ate eryo ddogo. Praise the name of the Lord. Amina. So today Olwaleero we are going to repent tugenda kwenenya from the witchcraft okuva mu ddogo of words. ery'ebigambo. Praise the name of the Lord. Amina. So the words can bewitch, Ebigambo biroga munange, and the words can make. ate ebigambo bitonda. So the dragon does not, a dragon kati tevaayo eri mu nnyanja bwe. So musota gukyava yeri from the wreck. Omwoyo gwayo guconnectinga mu muntu bwe guti ne gumutuulamu. Its spirit just connects with human beings and uses them, Ate dragon eziba amaaso. and it blinds people's eyes. Oba tokyalaba Katonda by'akwogerako, You can- tosobola kuba na vision. You can no longer have a vision from God. Dragon eziba amaaso It blinds the eyes ate tamiiza. and it makes people drunk. Let's read Ephesians Abefeso 5 for verse 18. olw'okumi Abefeso 5:18. So temutamiiranga mwenge, kubanga mugwo mulimu okwegayagula, naye mujjulenga omwoyo, Continue. nga mwogeragananga mu Zabbuli n'ennyimba n'ebiyiiye eby'omwoyo, nga muyimbanga, nga mumukubiranga ennanga mu mutima gwammwe Mukama waffe. 2. Nga mwebazanga ennaku zonna olwa byonna Katonda Kitaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, nga muwuliragananga mu kutya Kristo. Up to 26. Abakazi muwulirenga babbammwe nga bwe muwulira Mukama waffe, kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we, era nga Kristo bw'ali omutwe gw'ekkanisa, bw'ali omulokozi ow'omubiri yennyini. Genda ku 26. Buukira ddala 26.
alyoke agitukuze ng'amaze okugirongoosa n'okuginaaza n'amazzi mu kigambo, alyoke agyereetere yennyini ekkanisa ey'ekitiibwa nga terina bbala newankubadde olufunyiro newankubadde kyonna ekifaanana nga bino, naye ebeere entukuvu eteriiko bulema. Praise the Lord. Amina. Ekitegeeza ekkanisa etukuzibwa na kigambo. So the church is cleansed with the word. And the church is defiled by the word. Ate era n'ekkanisa yonoonesebwa na bigambo. So emabegako In the past, embracing ebigambo by'abannabbi we embrace the words of the false prophets ebiva mu kamwa ka musota. that come from the serpent's mouth. Ogenda kulaakulana. You can't Tolina prosper. kwenenya. You don't need to So you repent. should live anyhow Tambula nga bw'oyagala because the grace is sufficient. kubanga ekisawo ekiri That is the word. That is the word. kyali kigambo. But is it sanctifying? Naye ddala ekyo kitukuza ekkanisa. No. Si So we bwe are going kiri. to repent So tugenda for the kwenenya witchcraft abannabbi b'obulimba bye baatulimba. olwa obulogo through the words of Naffe bwe the gospel. twakkiriziganya ne dragon. And where we also connived with the dragon. Ng'ogyeko eri ewaffe Besides the bye ancestral, baayogera bye baasalawo. what the ancestors decided and what they spoke. Kale tugenda kusoma ne Ephesians 6. Genda ku Ephesians 6. Somako Abefeso 6. Olunyi olw'ekumi n'olw'ekumi We n'omusanvu. shall read verses 16 and 17. Era ku ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza eneebayinzisanga okuzikiza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi. Muweebwe n'essepewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo kye kigambo kya Katonda. Hallelujah. Amen. Ekigambo kya Katonda kitale ekituwanguza It is a sword that makes us overcome. Satan. Omulabe. So Satan tutegedde nti no ye dragon, amaanyi ga dragon. The Bible says bamwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ekigambo ky'okutegeeza Overcame kwabwe. by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Tusembyeyo Revelation 19 Okubikkulirwa from verse 12 19 kuva ku to 15. 12 paka Tusabe 15. bulungi. And then we shall pray deeply. Revelation 19 from 12. Okubikkulirwa 19 olw'12. Era amaaso ge gwe muliro ogwaka, ne ku mutwe gwe engule ennyingi, era ng'alina erinnya eriwandiikiddwa omuntu yenna ly'atamanyi wabula ye yekka, era ng'ayambadde ekyambalo ekyamansirwako omusaayi, n'erinnya lye ne liyitibwa Kigambo kya Katonda. N'eggye ery'omu ggulu ne limugoberera ku mbalaasi enjeru nga bambadde bafuta enjeru ennungi. 15. Ne mu kamwa ke muvaamu ekitala eky'obwogi, atema amawanga nakyo, era alibafuga n'omuggo ogw'ekyuma, era alinnya essogolero ly'omwenge gw'obusungu bw'obukambwe bwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Hallelujah. Amen. So nga bambadde bafuta enjeru They were clothed in fine linen nga balina sword with a sword in their hand, naye nga bambadde ki? but clothed with fine linen. Fine linen. Amen. Bye bikolwa eby'obutuukirivu. Those are works of righteousness. Tulabye ekigambo kya Katonda We have seen the word of God nti bwe tukyeteeka mu ffe abaana be that when we input in our souls, ffe magye we are the armies erigenda okukuba sitaani that shall overcome the devil, ate nga ffe kikozesebwa and we are the weapons Katonda kyagenda okukozesa that God is going to use okukuba sitaani to smite the devil. naye tubadde defiled. Twali twayonooneka. Kati amawanga nga bw'ogalaba bwe gatabuka As you see nations in this order, beetaaga revival. they need okudda obujja. Ki ekigenda okumyawo revival? What can bring a revival? Ki ekigenda okumyawo revival? What can bring back They revival? need the word. They need the word that brings them peace. Beetaaga ekigambo ekiyinza okubawa The emirembe. word of God brings healing. Ekigambo kya Katonda kireta okuwonyezebwa. They are wounded, Balina ebiwundu. and why they are fighting is because of the wounds they Ate did ensonga not deal with. lwaki balwana kubanga balina ebiwundu tebyawona. Hatred, Obukyayi, unforgiveness, obutasonyiwa,
prayerlessness, obutasaba, all bring wounds, ebyo byonna bireeta ebiwundu mu mitima, incurable wounds ebiwundu ebitawona, that cannot be healed in the hospital, ebitasobola kuwonera mu malwaliro, but it is only in the presence of God. naye ate nga biwonera mu kubeerawo kwa And Katonda. it is the word of God that brings back the presence of God. Ekigambo kya Katonda kye kikomyawo okubeerawo kwa Mukama. And behind the word of God is power Ate mu mabega w'ekigambo kya Katonda wabaayo amaanyi to change okukyusa and to transform lives n'okukyusa obulamu and to revive a human being. n'okuzza buggya Humanity omuntu and the entire earth n'ensi yonna has gone astray byonna byabula because of missing the word, kubanga twava mu kigambo which is the seed. nga y'ensigo. And right now, Ate mu kaseera kano the world is reaping ensi eri mu kukungula what they sowed. ebyo bye baasiga. It was their words, Byali bigambo byabwe, it was their thinking, byali ndowooza yaabwe, man's ideas. ebiteeso by'omuntu. The word, the earth has been built on man's ideas. Ensi kati ezimbiddwa ku birowoozo by'omuntu. Sometime back Ekiseera ekiyise emabega in our church, mu kanisa yaffe there is a time where twava ku kigambo ne tubeera nga tuli ku enkola y'ensi, to be smart, there is a time we left the word of God and we are to be walking on presentable, worldly wisdom tulabikeko naffe nga baliko tubeere nga bali abalala. to resemble others. Twatandika nga tuli innocent nga kigambo kye kituyamba, We started nga tuli bantu balungi, n'okubeera wano nga kigambo mwattu Mukama kyagambye kye tukola. even standing in this place, it was a word we could obey God's My word. dear, bwe twakulaakulana olw'ekigambo kye twali tuwulira nga Now when we twebulensinga, prospered because of the word we had embraced, ne tutandika the worldly ideas kati ntufunagana amagezi ag'ensi n'enkola y'ebintu, and the world standard. ne twagala tubeere smart, We wanted okubeera abali obulungi okulabikako, naye ne tumisinga the and we thing. missed the point. My dear, okuddayo okugoba dragon mu kanisa, Going back and we chased out that dragon from the church. naye gamba sigenda It mwampaliwe, also says, I'm now anchored, I can't go anywhere. mmwe mwannyaniriza. It's you that embraced me. Ne mutandika nga tugala kakati tuleeta bannabbi, Now we said we are bringing a mighty prophet omwoyo from w'ensi God. n'ayingira, And now the spirit of the world entered. marine spirits ne Emyoyo gy'oku tuzembrace nnyanja ne giyingira, nga worldly pursuits zokka, enjiri yokka yabintu, ebiruubirirwa byonna nga it's about material things. enjiri nga ya kukulaakulana, kugenda bweru, All kutambula about mawanga. prosperity, going into nations. Mulete passports Bring passports, we pray for them. ne bazikubamu. Now they photocopy. Mwagenda, Did you go? How many went and came back? Mukama yebaze. Amina. Mwe mwandibadde musinga obugagga mu kibuga wano, You would be the richest having malls and nga bannange arcades. nga twabateekako emikono, naye nze saalimu. As they anointed you, pastor was not. Nga babateekamu emikono, As they laid hands and anointed, nga babayira amafuta n'amazzi. they anointed you with water and oil. Jeeni wabirabako bimanyi. Ekkanisa ng'ebeera ku bunkenke, So the church was always in high gear. balinda kulagulwa. They are waiting for prophecy. Kati wamma ebyo byali bya bulimba, tubyenenya mu linnya erya Yesu. We realize and we repent. Mu kifo ky'okubagamba okukyuka n'okukola kye mulina okukola, Instead of telling you what you have to change and to do what you are meant to do. Mukama yeebazibwe. Amen. Njagala, waliwo abantu wano ababadde nga baguma ne bakola ennono za Mukama, There are people who have been strong in ne doing God's basigalawo ng'ate business, temubamanyi, and you don't know them. ne bakola ebintu wano. Tulinawo abagagga ba landlord We wano. have landlords in this place. Mukama yeebazibwe. Amen. Naye nga lwakuba bo beekuuma ennono, For ne them, bagenda mpola. they kept on the principles. They were not excited. Omwami oyo ayimuke mu mulabe. Mr. Derek, you stand up. Sooka ojje wano, You come. jangu otuweeko ku bujulizi katono. Come and Sooka testify. tuweeko ku bujulizi katono. Let him testify. Naye ng'ali simpo teyeeraga, But he doesn't show off. naye kaabawe ku bujulizi. Yesu ayebazibwa abooluganda. Amiina. Mukama ayebazibwe. Amiina. Era Katonda wa kisa. Buli bw'obeera mutuuvu mu maaso ge n'okola ebirungi buli kintu kyakugambye, n'otabeera na marara,
okawulidde ako n'okola kyakoze ki kyakugambye byakugambye si bigambo ebyo n'otabeera na marara kweyolesa oli w'amaanyi banange ebyo bintu katonda tabyagala mbabuulire katonda wa kisa buli bw'onywera mu katonda buli kimu kyonna kyoyetaaga kikolera twajja wano nze okulokokera wano naali muntu wa wansi nnyo naye ku kisa kya katonda nakola mpola amarara nga siina byakweyolesa nga siina katonda we yatuukira navaayo nimbula poloti ninzimba era ndi muntu w'amaanyi yesu ayebazibwe kutuuka we natuuka nze kuweerayo obujulizi bwange narwawo kuwayo obujulizi bwange ku kifo kino nk'ekyo mami kyayogedde baatusiiga amafuta nitugula butambaala nitukola kino nze saagulangako katambaala sibalimba saakagulako namanya okuba katonda olina kumuwa bwoti batukozesa ebintu bingi mami kyoyogedde omusajja wa katonda n'atuuka n'okuzala sente z'olina ku kawunti newalete oyinamu meka newalete n'ogijjayo n'ogimalaga sente z'olinamu bannange katonda w'amaanyi naye tunywere ku kigambo ekituufu tababulidde bingi oyo landlord banka emupangisaako nze kyembagamba ekanisa eno ng'onyweredde mu nze ninako abantu bangi beemanyi naye katonda batusaasire oba basaasire abantu abaava wano nga beevuga naye bwe baatuuka simanyi embaga ezaali wano nze nakolako embaga z'abantu bangi wano naye ng'akomaga takomawo wano ndowooza batakyamakinga wano oba ekibaate kyebagambe ekibaate kyekyabatwala embaga zaali wano abagaga baali wano naye abasinga abaafuna baafuluma naye kati abali bubi nnyo abasaba katonda kudda wano mami mukama kumpeera omukisa amiina mukama tukuumukisa n'abaana be basomye kati bazina mu kibuga kati ogenda kulaba ate mukama yebazibwe ate nno oyo bamutuukiridde bangi nnyo vaawo ebyo nabyo tabibagambye bakuba amasimu ne beteekamu ne transport ne bajja bamubuulire naye nga byonna nga bulimba so misleading words ebigambo ebikyamya is all witchcraft obwo bwonna ddogo ebigambo ebyokukonjera bwe byoyogedde naawe bye bakwogerako byonna tugenda kubyenenya the second half of the year mu kitundu ekyokuba tubeere ekyomwaka n'amagendo amalungi ate tulina okudetermininga ensigo tusige plant the right praise the seed. name of the Lord. Amen. Okay, oyina kyotegeddemu Have you learned something? njagalayo abantu basatu I need bokka. 3 people to Basatu bokka you raise up your hand. kyotegeddemu What have you learned today? mangu Just very quick. mangu. By show of hands. Wanika omukono gwo. Any point, any single point that you have picked in the message. Waliwo John wano. Praise the Lord. Kama yebazibwe. Ekigambo kyempulidde leero mmaze wiiki nnamba nga nkifunako okwolesa. Ekigambo ensigo Mukama yakimbikkulira nga twogera ne tutamanya nti tusiga. Saala yayogera ekigambo nga advisinga bbaawe afune omukozi. Naye olwaleero abaana b'omukozi baafuukira bazzukulu ba Isaaka olukokobe. Olwaleero entalo ze tuwulirako mami kyagambye nti judgment. The word that Sarah spoke in form of advising Abraham to go in with Hagar today has come back in form of judgment.
nti tuwulira abapalesitayini tuwulira emizinga naye nga bano baluganda baana ba musajja ogwo bawula maama yekka naye bino byonna bigenda okubeerawo ensigo yali ya kigambo. Ibulayimu webake nani ne Agali tusobole okufuna omwana tumubbulule munze. Ekyo kyali kigambo. It was as simple as spoken, but today it is not a simple thing to reverse. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyo ne kinjigiriza nti olulimi luno muliro ddala nga bwe kyogerebwa mu Yakobo. Era lulimu ekintu lulimu ekintu ekisobola okuziika. Luno olulimi lwennyini lw'osobola okukozesa okweziikuula yonna gye baakuziika. Mukama abampeera kubira engalo ez'amaanyi. God bless you so much. Another student. Okay, teacher, welcome. Praise God so much. Okay, what I've learned from today's sermon, mainly we have two kinds of words, like one from the evil source and one from God. So it is upon you, which word do you take into your life? From both the sources, there is a harvest. Wow. If you decide to take what the devil says about your life, that is what you will harvest. And when you decide to take what God says about your life, exactly, that is what you will harvest. So that is what I've got from today's sermon. Hallelujah. Clap for her. Praise the name of the Lord. Yeah, you people are good students. Sarah there. Kama yeebazibwe. Haleluya. Nze njize nti ekigambo kya Katonda kyekyetaagiza buli kimu mu bulamu bwange. Nga Bayibuli bwegamba nti ekigambo kya Katonda kiringa ekitala eky'obwogi okisala erudda n'erudda. Ekitegeeza nti buli kyonna ekiba kineetoolodde oba kya busagwa erudda n'erudda, ekigambo kya Katonda bwe kibeera mu nze kiba kigenda kisala. Mukama abawe omukisa. So we are going to repent on a personal level and nga greater works and for greater works nga greater works ate ng'omubiri gwa Kristo and also as a whole body of Christ. Mukama atusuubira okubeera ng'amakungula God expects expects us to reap the harvest of naye bwe tuba nga tetubadde tetulina nsigo nnungi, but if we never had the right seed, kizibu okubala okukungula, kizibu okutuukiriza papasi ya Mukama. it is hard for us to fulfill the purpose of God. So Katonda ayagala kutukozesa, So God wants to use us, naye ate jjukira waliwo ne judgment. but remember musango. Omugezi kati yeenenya So better off if you repent ate now taking a responsibility. and you take the responsibility of Jjukira ku bigambo byonna by'oyogedde, remember on the word that you have spoken by'oyogedde ku bantu, about by'oyogedde ku people, banno, about your friends, about bye weeyogeddeko, about yourself, about ebigambo eby'okulemererwa, the words of failure, ebigambo the ebikyankalanya, words of confusion, ng'ovuma, you undermine, ng'owaayiriza, you lie, ng'olimba, you accuse others, ng'okonjera, you slander, ng'oyongeramu, you ignite fire. yeyo harvest gy'ogenda okufuna. Ge makungula that you shall reap. Ate Katonda bw'alaba ng'oli musota, And God, if He sees that you're serpent, oli wa crushing. they're going to crush the head. So salawo okubeera mwana. Better off choose to be a child. 1 John 4:4. You can Oba osalawo okubeera kyana kya or musota. you choose to become a serpent child. Naye just know ekiseera kya crushing a dragon. It is time to crush the head of the serpent. So you stand up. Kati buli omu yimirira. Sooka gweoyogereko ne Mukama mu bigambo byo. First, talk to God, thank Him for the message. Bwenenya eddakiika si nnyingi nnyo. Shall take not many Katonda minutes. atunuulira mutima. God looks at the heart.
n'ebigambo by'oyogera and the word that you speak biva mu mutima. come from your heart. Kati ki ekiri mu mutima gwo? Repentance, What is in your heart? Okwenenya, kwetowaza, humility, kugonda. submission. Kiki ekiri mu mutima gwo? What is inside of you? Bw'oba owulira nga kikwetaaga, If you feel like need, take your position. byonna by'oyongeddeko by'okonjedde byonna byakufuukira omutima mu kanisa. Whatever you have spoken, whatever you have, Naddala ate ate ffe ekkanisa especially us as a church, twenenya Mukama. Mukama, njagala kwebaza olw'okukisa gw'ompadde okubeera nga nzija maaso go, ssebo ku lwange ne ku lw'abaana bange, ku lw'ennyumba yange, bonna bannefyu, banniisi, ayi kati banniisi, ayi kabaka wabakabaka, ba grandmother, ba grandfather, bonna abanzaala mu lunyiriri mwe nava, mu kika, mu ggwanga mwenva, mu lulimi. Otugambye mu kitabo kya Kubikkulwa essuula 5 okuva ku lunya olw'omwenda nti omusaayi gwo gwatukula okuva mu bika ne mu nnimi ne mu mawanga, n'otufuula obwakabaka era bakabona okufuga ku lulwa munnange ssebo ekitiibwa ky'amawanga. Naye bwe ntunulamu munnange mu lunyiriri mwenvanga bwe mbikunyonnyodde, taata si birungi, si birungi. Neetonda olw'ebigambo bye tuzze tuwogera, Mukama, okuviira ddala ku mulembe gwa Adamu ne Kaawa, ebigambo eby'amalala, ebigambo by'obubambaavu. Mukama taata wembu, ebigambo ebiri abominable, ebigambo Mukama ssebo taata ebitali godly, Mukama ebigambo ebiwaayiriza, Mukama ebigambo ebikonjera, taata ebigambo ebigunje, ebigunje byenzize njogera n'akamwa kange Mukama binfuukidde. Iraba omusota ne gunsiba, nze kennyini bwe mbadde n'ensibye Mukama byolaba, Mukama byonengeramu ssebo ekitiibwa ky'amawanga, gwolengera emabega wange era gwolengera mu maaso gange. Nje ŋŋenda Mukama gw'omanyiiyo, naye Mukama sisobola nze kulabayo olw'okuba nga amaaso gange gabadde gazibiddwa olw'amaanyi ga dragoni agali mu nze ssebo ekitiibwa ky'amawanga. Neetonda bwe njogedde ebigambo eby'obukyayi, ebigambo ebyonoona, ebigambo ebiddugaza, bonna be mbyogeddeko Mukama wange ssebo ekitiibwa ky'amawanga. Era neetonda Mukama benvumye Mukama ssebo ekitiibwa ky'amawanga, benvumye Mukama benduulidde. Neetonda ebigambo ebiduula, ebigambo ebiduula, ebigambo eby'obukyayi, ebigambo ebisiga obukyayi Mukama, ebigambo ebyonoona, taata mbyogedde, byenjogedde, byenkoze Mukama. Neetonda ng'omubiri gwa Kristo, neetonda twetonde nga Greater Works, byetwogedde Mukama, ne byetusazeewo okuwulira zonna zibadde ensigo, era Mukama outcome ssebo ekitiibwa ky'amawanga. Olwaleero tuzze tukkiriza era turecognizinga munnange ti mu nsonga eyo tewali ayitawo, mu nsonga eyo tetusobola kuyitawo. Limitations ze twetaddeko ne ze tutadde ku mulimu gwo Mukama. Twetonda ku lwaffe abaliwo Mukama n'abo abaagenda, twetonda ku lwabo abagenze ku lw'ebigambo betwogeddeko, betuwulidde ebigambo ebitali bituufu, ebigambo ebitazimba, ebigambo ebimenya, ebigambo ebisuula. Waliwo abazze ennyuma Mukama, waliwo abagudde Mukama, era taata nga lwa bigambo ensi yaffe Mukama ddadi tugyonoonye olw'ebigambo Mukama kibuli eyonoonese ng'ate wagitukwasa ne bakabaka baamu. Watuleetawo Mukama ng'otusuubira okubeera nga tulwana olutalo olulungi, nga tulwana okulungi, naye Mukama wetulwanya olutalo obubi ku lw'ebigambo Mukama twenenya, ku lwa propaganda yenna munnange, obwengula bye butuwiti n'ensinze, ettaka bye bituwiti n'ensinze Mukama ssebo ekitiibwa ky'amanga ne creation etwetoolodde bye bikuwiti n'ensinze, nga tubyogedde Mukama, ebigambo ebiwaayiriza, ebigambo ebivuma, ebigambo ebimalamu amaanyi, ebigambo ebizza emabega, ebigambo ebitta Mukama dadi, ebigambo ebikyusa, ebigambo ebya manipulation Mukama. Taata twetonda olw'okukkiriza dragon power mu kamwa kaffe Mukama. Twetonda olw'amaanyi ag'omu nnyanja gye gyonna myoyo gya mu nnyanja, gundi stubborn spirits ez'omu nnyanja ssebo ekitiibwa ky'amanga
ezivoola Katonda wetwegasse ne Jezeberi oyo maama waabyo maama w'abalimba maama waabo bonna abalina enzikiriza nga tuli mu kifaananyi eky'okutya Katonda naye nga ate tetutya Katonda. Mukama tusaasire era kakati twambala amaanyi era tusalawo mu second half of the year yawe ramateriala baba nadi tutuuke ku lunaku olw'Essande okwebaza Mukama nga tetwebaza nga tetudayininga na Queen of Heaven nga tetudayininga nga tetulya kijjulo kya mukazi oli n'abakyala kati n'olw'ensonga eyo tweyambula kati twenenya era tweyambula ebigambo by'abannabbi b'obulimba bye twakkiriza Mukama ssebo ebigambo by'abalimba ebigambo by'aba agenti bya Sitaani bye tuyingiza bye tuwulidde Mukama dadi naffe ne tuzzaayo naffe ne tuno olw'okuba ensiko enkyamu ebadde mu ffe era bwetyo bwe tugize Mukama twenenya bwe tukyankalanye bwe tutamidde roboteryarabababababa olw'ebigambo n'agagambo robotoro n'olugambo rebeke seketeko robotarababababa Mukama tutegedde Jezeberi aleeta olugambo nga gwe omwoyo gw'omukazi oyo okutuula mu nnyanja ogw'ogusota rabatarababababa Taata wasuubiza nti oli tujjeyo naffe tuvaayo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kati tugenda twambala amaanyi nga bwe tulabye kayukira ekisota okusiba obusibe bonna nga bumuŋambye nti ensigo y'omukazi eribetenta omusota kakati omusota ngutegedde okubadde kutuula mu nze kubadde kwekweka otugambye mu kitabo kya bikolwa by'abatume essula 19 olunyiro bikolwa by'abatume 10 olunyiro 19 nti no tuwadde amaanyi okulinnya ku njaba ez'obusagwa na ku buli maanyi gonna ag'omulabe amaanyi g'omulabe ngategedde yerebeteryarababababa omusota ngulabye kakati ngubetenta olw'ekigambo kyo kubikulira 12 olunyiro lw'11 remateryarabatarabababa ngoba amaanyi ag'omulabe agabadde gatuula mu gwe getwali twayaniriza omusota gwe twali twayaniriza mu kanisa ssebo kitiibwa ky'amawanga olwaleero olw'ekigambo kyo tugubetenta tuguwangula remeteryarabababa fulumya ekigambo fulumya ebigambo fulumya olugambo rebeteryaramatarabababa weegaane amaanyi g'omusota weegaane amaanyi ga Setaani weegaane ebikolwa bya Setaani weegaane ba agenti ba Setaani Yesu bw'obadde otuula nabo by'obadde otuula nabo ng'ogeya ng'olimba ng'owuliriza obulimba Yesu wayaniriza Setaani olwaleero nyambala amaanyi n'obuyinza n'obufuzi ntwala amaanyi n'obuyinza n'obufuzi n'obuvunanyizibwa ku musota remetere babababa era nga ngusesemya kirikwata tukisesemya remetere babababa kirikwata tukisesemya emmeme yange evaayo obugagga bwange kuvaayo obusota bwe nali naguwaliwe okukwata eryange okunnemesa okunziyiza olwaleero nguwangu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu remeteryarabatarabababa fulumya kasasiro rebetere yenna gwe wayingiza Yesu bwe wagulawo emmeeme eyo eri ebitaliimu za Bayibuli Zabuli 15 egamba nti no kyayiweredde omukisa rebetegeryeramoteryeramatarabababa nti Mukama ani anaatulanga ku lusozi lw'olutukuvu yaani oyo ayina emikono omutima omulungi atayimusa mmeeme ye eby'ebitaliimu so katayogera na bubi ku mulirwana we byonna bw'obadde oyogerako olwaleero yes Mukama tompaayo eri judgment rebeseke robosere yaramatarabababa in the mighty name of Jesus Mukama ekigambo kibadde kituzibya amaaso nga tetukyalina na vision
Mukama nga tulaba bintu sebo taata nga tulaba byansi nga tetulaba nga bwolaba dragon power wetwagikiriza netuziba amaaso nga tetulaba bya mwoyo nga tetulaba gye tugenda nga tetukyayina na ssuubi ku lw'okuba nga twaggulawo emitima gyaffe eri ebigambo ebimalamu amaanyi eri ebigambo eby'obukyayi eri ebigambo eby'obulimba bwe tweyaniriza obulimba ne tukkiriza sitaani laba mukama ebitubaddeko olwaleero taata tusaasire tusonyiwe n'okulaakulana nenenya nze nga ngeyogera erinnya lyo ate ng'omuweereza gwe wayita wano mu Greater Works nenenya olw'ebigambo byonna byenjogedde n'ebigambo bye twayogera nze ne bajjajjange nga twewonga mu ndagaano z'omusota ne bindeetera okubeera nga nina emmeeme ebbiri ekindeetedde okubeera nga ndiko ekikolimo kubanga ogambye nti omuntu ow'emmeeme ebbiri akolimirwe nenenya wembadde n'endowooza eya sitaani olw'ebigambo bajjajjange bye baayogera ng'ate yali nsigo olwaleero ensigo ezo zisigukululwe mu linnya erya Yesu sobole okufuna amakungula amalungi buli kigambo ekyasigibwa mu mmeeme yange nange kyenasiga nga kya sitaani nga kiva mu kamwa ka musota olwaleero nkyenenya nkifulumya obulamu bwange buli byonna byembadde njogera ku buweereza ku ggwanga ku bantu nga biri negatiivu nga ndagula ebyobulimba olwaleero koowoola ekitala kyo kiteme okusota kiteme okusota mukama mpa amaanyi nze sisobola ku lw'omwoyo wo ngenda kusobola ku lw'omwoyo wo obulamu bwange bukyuka ku lw'omwoyo wo ngenda kukyusa my surrounding ngenda kukyusa eggwanga lyange ngenda kukyusa obuweereza buno ku lw'ekigambo kyo ngenda kukyusa n'okuleeta enkyukakyuka mu buweereza buno eddogo ery'ebigambo eryali lyasigibwa bannabbi b'obulimba nga nange mbadde omu kwabo bannabbi b'obulimba abatta omulimu gwo abaloga omulimu gwo abaloga obuweereza n'ebiweereza eddogo eryo lifuluka lifulula mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kubanga wano w'osabira surrounding erina okubeera created nga ndi mu presence ya Mukama robokoteryababababa Mukama ebigambo twekulako ebigambo nga Greater Works twekulako ebigambo by'abalogo twekulako ebigambo bye twogedde ne bannabbi b'obulimba n'abawano n'abaliwo bye babadde batwogerako nga bya bulimba tubisatulula bisangulibwa n'omusaayi gwa
yesu ebigambo byebayogera mutetujja kukulaakulana mutetujja kufumbirwa mutetujja kuwasa mutetujja kubeera na famire mutetujja kugaggawana mutetujja kukola bizinesi mutetujja kuyimuka nga worship team ng'abaweereza bonna ng'abasumba bye batwogeddeko tubyekutulako tubyeyawulako byetwogedde tubyekutulako tuyisazaamu n'essaddaaka y'omusaayi omusaayi gwa yesu gwogere gamba yesu nkowoola omusaayi gwa yesu gwogere omusaayi gwa yesu ogutalina kibu gunaaze gutukuze emmeeme ya Greater Works n'ettaka lino n'obwengula buno n'abaweereza n'obuweereza basangulibwe mu bitabo ebyokwerabirwa bagibwemu amannya gaffe erinnya lya Greater Works amanya ga Greater Works gaveeyo mu bigambo ebyobulimba mu bigambo era naffe tuvaayo mu kamwa k'omusota mu kamwa kalukwata obugagga bwaffe ebisuubizo byaffe obunabbi ebigambo ebyabwakatonda ebyatwogerwako bivaayo mu kalukwata tukulaakulana tuyitamu tugenda maaso second half of the year tulinnya twambuka tetudda mabega tukolimidde buli kigambo kyonna ekiri negative ekibadde kitwogerwako ekibadde kitususibye mu linnya erya yesu tukulaakulana tugenda maaso weraguleko ebigambo byonna bye bakwogerako mutolibeera kintu mutolizaala abaana babuwala mutolizaala abaana babulenzi mutojja kusobola mutojja kulaakulana mutojja kuyitawo kwogerako oyitawo owangula ogenda kukulaakulana mu buweereza togenda kulemererwa. Every limitation that was put upon you by a false prophet, by a witch, by a wizard, by unfriendly friends, today I cancel it and I nullify it over your life in the name of Jesus. I speak peace in your soul. I speak prosperity. You will marry. You will get married. You will wed. You will produce children. You will travel nations. You will pray. You will fulfill God's will and purpose for your life. In the name of Jesus, I speak from the presence of God. You'll be surrounded. You'll be loved. You'll be restored. Let everything that was taken and stolen from you by the witches, by the false prophets, by the seers, let it be restored. Let it be restored. I speak to your foundation. I speak to your foundation. The Bible says in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God, and He spoke everything today. I speak the foundation of your soul to be restored back to the original as God intended. In the name of Jesus, you are going to buy cars, you are going to buy houses, you will build houses and you live in them. You are going to enjoy life. Ofuna direction otangazibwa buli awabadde ekizikiza ofuna okutangaza ofuna okulungamizibwa bamalayika ba Mukama ku lw'obulamu bwo abavunanyizibwa ku lw'abaana bakwetoolole ogenda kulya ng'eddoboozi. This is the way, this is the direction. Receive peace in your soul. Peace in your soul. You'll be led
ojja You will be guided. ojja You will kulumizibwa prosper. ojja You will kulagulana succeed ojja in kuwita everything mu kintu kyonna God has called you to katonda do. kye yakuyitira You will okola be fulfilled. ojja kutukirizibwa Tojja kufa. you shall not Ogenda die kubeera you shall mulamu. live Oyolese you shall show ekitiibwa kya the Katonda. glory of God. Okole You shall emirimu gya the Katonda. marvelous works of Olabe God. You shall see obulungi bwa the goodness Katonda. of God. Njogera eri I omwoyo speak it to ogw'obutafumbirwa, the spirit of ogw'obutawasa, not get married, olwaleero of not marrying. kikutuka mu bulamu This bwo. is breaking the whole- Senga abo kye baayogera Whatever your kibeewonga that is ba anko Whatever your bataka uncles, abato they ba are- relatives the relatives, tolifumbirwa that you shall not get married, tolizaala you shall not produce, kikolimira that you shall not, kikolimira that you shall not ekigambo kyonna every word that was ekyakwogerwako spoken about you. kibula amaanyi Let it be naye like fire, ekigambo kya Katonda but the word of God, gy'oli upon you, kiraba omukisa let it be weebwa prosper, omukisa prosper, weebwa omukisa be blessed, weebwa omukisa be blessed, weebwa omukisa be blessed, weebwa omukisa be blessed. I release the fivefold ministry. Nsumulula obuweereza obutaano. Father, for us to do the greater works, Okola emirimu eminene we need to be aligned. twetaaga okutereezebwa And I speak order. era njogeera We okukwatagana need the fivefold twetaaga ministry obuweereza obutaano to come out. okufuula okuva nga okufuga mu ffe That is the church eyo ekkanisa ejjudde that is going to fulfill egenda otukkiriza the apostolic mission, omulimu gw'okutumibwa not only in the city center, si mu kibuga wokka but in the nation naye mu ggwanga and the nations. n'amawanga. And you remember you are Uganda, ate jjukira tuli bannayuganda and you are the priests, ate ffe bakabona and we are the ones to birth nations yeffe abalina okuzaala amawanga amalala into their God-given destiny. okugatiyingiza mu kuyitibwa kwabwe n'amagenda. So we need the word, so twetaaga ekigambo and we need to be true apostles, to twetaaga abatuma abatuufu abannabbi abatuufu the true evangelists, ababulizi b'enjira abatuufu true preachers of the word, abasumba n'ababulizi abatuufu and teachers. n'abasomesa. We need, and you are one of those. ate gw'omu ku bo gwali wano. May the grace of God abound. leka ekisa kya katonda Let the kikumamireko. breath from the Almighty leka omukka oguva eri katonda breathe upon you. gukukkeko. Yes. Thank you, Holy Spirit. weebala omwoyo Thank you, Holy Spirit. weebala omwoyo Thank you, Holy Spirit. weebala omwoyo omutukuvu. The Holy Spirit will accomplish it. omwoyo omutukuvu agenda kituukiriza Ate ayongera okukakasa. and is continuing to approve. Thank you, Holy Spirit. weebala omwoyo omutukuvu. Let's just be silent katusirikeko mu in the kubiro presence of God. tusirikeko mu kubiro kwa Just focus. tumitiriza ku mukama byagenda okukolera. I break the dragon power that has been hindering you. menya amanyi g'omusota gabadde gakuziyiza. Raise up your hand. And I call forth the angels of God. era mpita bamalayika ba katonda. The angel of God with the sword of the Spirit. Malayika wa Katonda n'ekitala eky'omwoyo. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. It Weebala is your omwoyo work. omutukuvu olw'omulimu gwo. It is your work. It is your doing. gw'oli mu kukola. Tumukubire engalo Let's ez'amaanyi. appreciate him with a big hand clap. Ng'okwata ekiweebwayo kyonna ekifo As you kyekuli, get hold of your offering and your tithes, tumekinge sure tuli beesigwa. let's be faithful. Mukama ali mu kulwana, ali mu kuggyayo obugagga bwaffe mu mikono gy'ababi. He's serious. He's bringing out our wealth from the hand. Naye waliwo power, force There is a power and a force ezibadde ziziyiza that have been hindering Katonda zaali mu kulwanyisa. that God is dealing with. Teweeralikira gundi eddako tebigenda kubeera bya The next part of the year
Don't be worried. naye ate olutalo olugenda mu maaso olutalo lwa mwoyo. Just know Just know that war is just continuing. it is working out for you. byonna bikolebwa okuyamba. Hallelujah. Amen. So this week Kati mu wiiki eno we are going to be praying, tugenda kuba nga tusaba focusing on the words and the word, nga tusa essira ku bigambo n'ekigambo, the beauty in the word of God, obulungi obuli mu kigambo kya Katonda, and also breaking ourselves from any soul ties. ate era nga twekutula eri byonna ebyasiba emyoyo gyaffe On behalf of the nation ku lw'eggwanga and the body of Christ, n'omubiri gwa Kristo. God is looking at us here in Kibuli Katonda atutunuulidde wano we tuli ekibuli nga church eri mu kibuga, as a church in the city. eri mu kifo ekisuubirwa okubeera nga ewali throne ya Sataani, The church in a place where it is expected to have a throne of the ate Satan, nga ne Katonda gy'ayagala. and God also wants to indwell Naye there. temwerabira Revelation is it 2:13 Don't forget 2:20 gundi agamba nti mmanyi nti muli eyo ewali that I know ewali throne ya Sataani. I know you are in that place where there are thrones of the Naye era Satan. olwaba atugamba nti naye mwekuumye ekigambo kyange. But he says, but you have kept my word. Praise the Lord. Amen. Kati awo tugenda okuyimirira awo nga as thrones We are shall being stand there as we destroy nga others, zigibwawo as we destroy others ez'obwakabaka obungi, of many kingdoms, ate we have to okutereeza throne yawo. and we have to put right the throne of God. So tugenda kwambala amaanyi So we have to put on the ate power, n'okuwangula buli ddogo lyonna erikuliko okuva ewammwe paka ku national and level. you must overcome every witchcraft, either in words or Waliwo words. eddogo eri ewammwe nga ggwe, There is witchcraft from your naye waliwo erawo land. n'eddogo eriri ku kitundu There is also witchcraft in the community where you live, olw'obwakabona obwazimbibwa for abaasookawo the evil priesthood. n'obwakabaka. The, Ate wabeerawo n'ekikolimo oba eddogo eriri ku ggwanga. and there is also a curse because of the Byonna witchcraft. tugenda upon the kubeera nation. nga tudiringa nabyo We wiiki. shall be dealing with them in this week. Mukama yeebazibwe. Amen. So making sure oli mu kusiiba bino tebyetaaga maanyi ga mmere. So you make sure you enter into fasting and come and fellowship. Praise the Lord. Amen. Ate mujje tuyige And come and run and pray. tusobole okutuuka ku lunaku olwo olw'okwebaza So ng'omulamwa bweguli nga tetuli We bannaddiini reach tetukola a day kalongolongo. of thanksgiving when we are not doing it ritualistically but doing the will of God. Okitegeera? Amen. Omanyi tulina okuwangula omwoyo gw'eddiini. So we have to overcome that spirit of religion. Tukimanyi nti 3 times a year we have to appear before God Bayibuli egamba emirundi 3 n'alabika mu maaso ga Mukama ne tulya. and have a feast. Naye waliwo omwoyo gw'eddiini ogwali gwasookawo But there is a certain spirit of religion that nga had gwali hovered. gwayingira dragon power dragon ng'erina mu kanisa. So there musota nga gwayingira ne mu kanisa. So nga tujja ne twebaza as a ritual naye nga ku thanksgiving kwennyini kwe tuyombera That we come and give thanks nga kalombolombo, but on that day we find people quarreling nga ku mmere ekiri eyo abantu bakweka behind in the kitchen, people are hiding something. ng'emmere bagiriira mu kiyungu They eat ebyasava behind the. ng'ennyama baleetako kitundu ne bakola. They bring just a small part. Naawe kennyini nkweganga tusiibira na mululu And ku thanksgiving ate we tuliisiza ddala ekisota And, ne tukiriisa omululu ne tukiriisa some of us emmere last we raise appetite and lust for food. ne tuyombera ku thanksgiving egenda okugwako ng'effumbe nga tewali njawulo omwoyo gw'obukaba n'obusungu We quarrel, and after Thanksgiving you find those spirits from the serpent, n'ogw'okwaka anger, rusty, morality. ate nga gwe guli mu kitundu You find it is hovering. kwega ne tubeera nga tukwataganye bukwataganye just kwegamba ekijjulo ne kifaananira ddala biri bye balya. So we just Kune it kuyiti. just comes like a get together, and in the same way we look like the So other it's not religions. just a ritual. So si karombolombo. It is a real sacrifice Eyo to God. sadaka eri Katonda. So twagala kuwaayo ekikola enjawulo saddaaka kuba nabo basaddaaka. So we want to sacrifice because what makes a difference is a sacrifice. Ate Because nga they also- saddaaka esiikuula amaanyi gonna And aga Katonda oba akasitaani. every sacrifice style the power of God or of devil. So bwe tuteetegeka bulungi ne tutakikola bulungi. So this week we are going to prepare ourselves and we do it right. So that tusobole okubeera nga
yakikola kubanga ekyoto kya sacrifice ekya thanksgiving kikuba emyoyo gy'oku bitundu so n'ebyaggwanga. that we can reap from it, because the altar of thanksgiving and So wiiki eno works. tugenda kubeera nga tutambulira omwo So we shall walk in that line and that direction. nga twebaza tutuuke ku lunaku luli nga mubutuufu ng'evvumbe kyekyo We reach that day of thanksgiving when the nga aromas, Katonda ayogera nga when God Katonda is speaking into our kakati lives. gwe naawe ovunaanyizibwa okusaba Mukama akuwa essaddaaka. So you're also responsible to get the sacrifice and an offering. Sigamba eno gye tuwaayo ne tusonda Not this contribution for the meal. ate tukomye kati okuba nga tetukola nte. And we are stopping this time when we are not slaughtering a cow. Praise the Lord. It is the last. Guno gwe gusembayo. Somebody said the last. Guno gwe gukola ki? It's the last. Just family yo yokka nga bawaayo ente ne baliisa ekyalo ne muyingira mu misambwa Imagine ne mubeera byana bya misambwa abajozi ne bababonyaabonya. Your family could sacrifice a whole cow and then they dedicate you into demons and naye you suffer. bonoonoona family zonna ne Imagine we are like 1,000 families here gathered. really How can we fail to get a cow? budget ya thanksgiving nebeera mitwalo 5. How can we have a budget just kamiliyoni kamu? of 1 million? Tuli serious? Are we serious? Wano we tuli buli wiiki batala ente. In this place every week they're slaughtering cows. Mukama yeebazibwe. Amen. We should tuddemu enuka We should go to another level. Amen. okitegeera Amen. tulina kubeera nga tukola ente ng'ekintu kiri serious So we have to slaughter a cow when we are very ate sick. ne tutalya ffekka And we don't eat alone. ne tuliisa eki We have to feed all the Tukitegedde. community. Amen. gwe gusembayo just lwakuba wabulayo wiiki eno. The last time only that we are remaining is Mbadde 1 week. njagala kugolokoka I wanted to raise up and do something, but Mukama yeebazibwe. next time. Amen. Guno gwe gukoma It is our last time. tugenda kuwaayo ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo. So we are getting ready to give our offering. tugenda kubeera mu kusaba n'okusiba nga tweteekateeka bulungi nga tuva mu ndagaano za nabuzaana mu ndagaano za dragon tukisesemye tugende mu magenda Prepare in prayer and fasting as we tugenda make the kwekutulako serpent buli ddogo vomit. lyonna We shall eribadde break likulemesa off ekigambo every kya katonda kitwogerako witchcraft. bulungi The word of God lwaki speaks. tetuli ng'ekigambo bwe kiri Why are we not living like the word of God says? bibadde ebigambo Words. kati we have broken the witchcraft Katumenye eddogo ly'ebigambo ebyo. of words as a ministry. Eddogo ly'ebigambo We ng'obuweereza. must prosper ebirabikako Y'oteekeddwa okukulaakulana for it. okitegeera You tuvudde understand? bwe tumala okusumulwa okuva mu mikono gy'abalabe When we are baffe delivered from the hands of our enemies, tumuweereze mu we serve bugagga. Him in prosperity. Mukama yeebazibwe Amen. wadde oli kumpi togamba naye nze era ndi kumpi era emmotoka sigyetaaga. Don't say Ogyetaaga. that for me I come near the church, by the church I don't need a car. sitaani yatushepinga n'atuteeka this- toga naye nze boda ekolera The devil gives us comfort zone. We say, me boda can work well kyokka for oli ku me. bigambo bya gundi bye byakusiba byaba ancestors. Yet you are bound by the words of your Abajajja. naawe walemera omwo naawe You are also there. n'oyongerezaako Well, oli wa Are you- lugambo muzibu kumbe dragon You are power just- yebadde yakwata ebibyo ate bw'omala ng'ogamba lukwata te ebyange you are just kyokka nga adding on yourself. oli mu Yet lubuto you are also adding words. You are inside the womb of the serpent. kale kwata ekiweebwayo ekyo Hold kyogerereko your offering and your tithes and speak upon it. kyogerereko ebigambo Speak byegala. good words. Speak. amiina kakati situkujja ekiri So stand up, come and give. taata omulungi nenya buli muli yenna Rebuke every devourer eyali yakwata that had bound amagenda g'abantu the destiny of these people, obugagga bw'abantu the prosperity of these people, emikisa the gyonna blessings, emikisa egy'okumanya ekyokukola the blessing of knowing what to do, emikisa the egy'okubikulirwa blessings of revelation, emikisa gya the multiplication blessings of emikisa okuwebaza, egy'okukuzibwa of promotion, emikisa egy'okufuna as you stand in the blessings of promotion, emikisa egy'okuganja the blessings of favor, emikisa egy'obukuumi blessings of ku protection bintu byo byonna upon all your property, ku mirimu gyo upon your works, ku bantu bo upon your ku people, bulamu bwo upon your life. temujja kukola You shall know ng'esente bwe muzitwala not take mu money ddwaliro to the hospitals. temujja kukola You shall not work nga bwe bababba while being cheated. temujja kukola You shall not work nga temufuna magoba when you are not getting profit. mugenda kukola You shall work, mukulaakulane prosper, muzimbe amayumba build houses, mweyongereyongere increase, mugaziwe
and enlarge, mugejje increase, balirwana abamu and by your neighbors, ababi bonna all the evil ones, bave mu kkubo lyo they leave your way. emisanvu All the hindrances n'amayinja and the blockages, omulabe the bye yali enemy yateeka mu that kkubo had lyo put in your byonna path, bivaawo they are all going ogenda out. kugula emmotoka You shall buy a car, ogenda kuzimba you ennyumba shall build a mubeere house, n'ennyumba z'abapangusa have rentals, mugenda kubeera you shall balanduloozi be landlords, mu linnya lya yesu In the name of kristo Jesus. mugenda kubeera you baboosi shall be bosses. era omwoyo omutukuvu And Holy Spirit, ne nga ceo as a CEO ate nga gavana and a governor, abakulemberenga may he lead you, abaluŋŋamyenga may he guide you, abawa amagezi may he give you wisdom, abalwanirire fight for you, abawolereze plead for you, mu wonna we everywhere baba gogolokokerako where they are right mu linnya against. lya In yesu the name of kristo Jesus Christ, omwana wa katonda Son of the omulamu, living God, mutuukirize greater mission. fulfill the greater mission. Hallelujah. Amen. The grace of our Lord Jesus It's Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Abakyala musigaleeko emabega. So women, go outside there. Mama Charles is waiting for you. She's already there. She's still Mukama here. yeebazibwe nnyo. Amen. Amen. Run very fast. Women are there waiting for you. Okay, those who have come, lwakubanga kali ku meeting ya Thanksgiving naye mbadde njagala abaweereza naye tujja kusisinkana ku Mande kasita mujja kujja. amen. So the ministers, wabali muweereza, tomorrow you come. Mommy is going to minister to meet us. So abakyala bazze mu first service mugende musinkane Mama Charles. Then abalala bazze mu second service kati tumye ku bigere byaffe twanirize worship team. The mighty name of Jesus. Father, we want to thank you. Imea ku bigere byo. Oba oli mu second service imea ku bigere byo. Tuweeyo service eno mu maaso ga Mukama. Abayimbi bajje batwale mu maaso n'okutendereza. Mu linnya erya Yesu Mukama twagala okwebaza olw'olunaku olulungi. Luno olunaku lw'okoze Mukama tunalutanyukiramu tunajjagulizaamu. Tuze mu maaso g'Omukama okwebaza, tuze mu maaso g'okusinza, tuze mu maaso g'okuwa ekitiibwa, tuze mu maaso g'okugulumiza olw'ebyo by'okoze. Weebale obadde mulungi okuva Sunday wedde, obadde mulungi Mukama mu nnaku zonna z'otuyiisizaamu, mu byonna by'otuyiisizaamu, mu mirimu gyaffe tukwebaza.